Nantende, Shebion Balshachi, Elizabeth Musoke, Chibedi Muzamil, wamune Irene Mulyagonja, bebatu dencha ya lero okuliro omusango guno. Chokoro okubanga omusango guno gwa wa mu 2013. Era ng'ebintu ebimu ebiri mu mpaba ya Lukwago tebikyalinga we byali. Kitwalide munnamateeka wa Lukwago akaseera okunyonyola empaba yaabwe. Lord, that the powers imposed of the minister are inconsistent. Eteke lyogerwako lye lyateekawo ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA ekyeyawulamu oludda olw'ekibuga n'olw'ebyobufuzi era wano abalamuzi bano we basinzidde okw'enjuyi zombi mu musango guno obudde okuteekamu okwowoozaako kwabwe mu nnaku 10 nga buli omu aweereddwa ennaku 5. Loodimeeya mu mpaaba ye awakanya obuyinza obuweebwa minisita wa Kampala okusalawo ku buli nsonga zonna ez'okuddukanya emirimu egikolebwa mu kibuga bwagamba nti bususse obungi n'okuyingirira oludda olw'obukulembeze obulonde. Ye minisita okuweebwa obuyinza okubanga yateekawo tribunal enoonyereza ku Loodimeeya ate era nga bwamala tribunal bwemala okunoonyereza ku Loodimeeya minisita era yalina obuyinza obutuuza kansu ekuba Loodimeeya. Kaakati awo twagala ekyo kkooti ekisazeemu. Wadde nga kkooti esazeewo okutandika okuwulira omusango gwe, Lukwago agamba nti guno gukandaaliridde nnyo kyayogeddeko ng'ekitali kya bwenkanya. Kyennyamiza kubanga bw'olaba nti empisi wa gye nayisibwamu ne nzirukira mu kkooti etaputa ssemateeka entaase nga bantu alaganya banfudde ng'ekyokuttale. Kkooti neetampuliriza 2013. 2014, 2015, 2016, katuli 2022, gye myaka 7 egiyiseewo, n'ekisanja nga kyaggwaako dda, n'ekino ekirala nakyo kigenda kuggwaako. Katulaba nti obwenkanya obuba oluusi tobufunye, kubanga baga justice delayed is justice denied. Kinajjukirwa nti Loodimeeya yaddukira mu kkooti ng'agamba nti obuyinza obwe bwa minisita wa Kampala bususse, nga bunyigiriza ekifo kya Loodimeeya, nga muno mulimu Loodimeeya obutatuuza nkiiko, okusooka okwebuuza ku minisita ng'aliko engendo z'ebweru w'eggwanga zaagendako. Flavian Nkuze, BBS Telefaina, Ageesigika mu ddiiro lyo. Weewaawo, minisitule y'ebyenjigiriza eragidde abaddukanya amasomero okugumira embeera eriwo kaakano ey'omuggalo n'obukwakulizo obwateekebwawo gavumenti. Amasomero gaddemu okusomesa abayizi ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno ogw'ekkumi. Omuteeseza omukulu minisitule y'ebyenjigiriza Alex Kakooza asinzidde mu nteekateeka gye babaddemu n'abaddukanya era n'abatandisi b'amasomero gye babaddemu nga batalaga amasomero ag'enjawulo okugagabira ebikozesebwa.